Rema yalabise bulungi nnyo ne dokita we lwakuba ebifaananyi ndoza byayawukanyemuko ku bya bulijjo bayongeddemu obudyusi omanyi omulimu bw'otagwongeramu bukodyo tegutambula kakati yayongeddemu obudyusi okukakkana nga ate atuwadde ku bifaananyi ebiri romantic n'okusuka ku ebyo byetukoze eki yoyo Rema waffe okukugulu sebo okugulu kwa Rema twakulabyeko kakati luli naline Zubeda Zubeda nabako insight jampa gye ndowooza nti tusooke tugiwulirize kati watumala owuliza insight ya Zubeda eyo tujje tulabe ebifaananyi ebyo ddala birina kibigatta kubanga basinga badde bagamba engeri gy'alina concert olina obaako ekintu kyokola kikyoteekawo naye sooka ompe insight ya Zubeda Rema ayina ekintu kye yatumanyiza kyabe naye yajja muwala mutaali decent nga kizibu nnyo okulaba okugulu kwa Rema bwe kufaanana kizibu okulaba ebbeere lya Rema nti lifaanana bwe liti okitegedde ng'ebintu bye mulaba ye dimpo ye abasinga ffenna twali tumumanyidde ku dimpo enviiri ze styles bwazikyusa engoye ze fashoni okitegedde ne mulinda photoshoot ayina lwe yata ebifaananyi nze nkimanyi yali ayambadde naye ng'olugoye lwa haafu n'ataako wano wokka abantu bagagwe nno kati owaba yabeera ne kenzo nga ffe era tumanyire ema ngaera abantu baseera bagaa ekikulu naawe oyambala nnyo ebiwanvu ekikulu naawe biki oli mwana mutono yo oyambala ebiwanvu because ye yakizimba ng'ali bwatyo Rema mumwagalireyo amwagala amwagalireyo n'ebiwanvu bye atamwagala akole ki waliwo lwe yajjawo n'atukubamu ng'olutyo luli bweru n'atwagakkano era nnaku enali naye ne mugamba Rema ajirira twali tuli awo n'atukuba tonight video emkola we mola wa bagira ninga ndaba kabinya ndaba video eyo nganga Rema waffe tagenderera basibe wale vya nga birthday ya doctor waffe okukyalo kuno nina sosera bakifaananyi kya kino ekyo wanoka kyakisi Ningamba banange such good photos. Like there is a way omwana oyo gyali decent. Kati etandise okubula. Simanyi oba buzibu lwa bina lino. Oba kintu kirala banga ina mpya pressure. Kakati awo tugenda kuyitira awo. Ebifaananyi si bibi. Zekunze si bibi. Lwakuba nti biba bikyuseemu. Si bibi tebirina buzibu ne just bikyuseemuko ku bya Rema byateekinga kasirye gwatera nnyo okutambulira mu branding n'ebifaanaganako bwe bityo kibi ekyokukyusaamuko abantu n'obakyusizaamuko n'obajja kubifaanagana n'obawaako k'obawaako enjawulo tekiba kibi ebiseera ebisinga okukyusaamuko abantu n'obawa ekyenjawulo kisinziira ky'oba oyagala oyisaawo essaawa eyo Aga ebiseera ebisinga mu Uganda ati twamutta tetudiscussinga ati nga ye todiscussinga ndongo tebadiscussinga biki tudiscussinga ebyo ebirala ebikolaki ebimutambulirako kati olwaleero Rema alina ebifaananyi bye tubadde twamanyira byatuwa era nga byo webijja bibeerayo eyo ne bikoma ku ki ku social media nenda kuga artist okubeera successful ye artist alina ability ekeera ku makya n'akola story ng'agikoze ku social media nga tagitaddemu wadde sente za PR nebanga ekola ki ng'etambula kati oluusi omuntu asobola okubabala n'abaako ekintu kyajja n'akyusaamu ng'amanyi ne reaction ze zijja okukola ki ze zijja okuleeta so wano ndabira ddala Rema nga muntu ali mu kwetegekera ekivvulu abamu mulowooza tuli mu celebrating a birthday ya Hamza n'ali mu kwetegekera kivvulu kuba olwaleero ebifaananyi byekanze biri kuki biri ku mainstream biri mu kamwa k'abantu ab'enjawulo olw'ebyo ebitini bye yakoze eki bye yakyusiza mbwe twogera ku bayimbi abakunama ayi awurema aba ali mu hijabu okitegeera matyazi yalazeeko naye era munnaye ebintu bigenda bikyuka n'omuvubu n'omusajja yennyini gw'alina wuuyo omulaba Hamza we yajjira si waali kati oshegera kakitegeeza mwe bakampala galos mugenda kuddeyo mwetegeetege ebikola ki ebitasaana kakitegeeza naye alina okumulaga nti owaayi nange esobola okusasamaza ensi esobola okukeera ku makya n'esasamaa negaalo Rema kiki kino neekola ki neyeewunja kati bino bitu ebintu bingi ebikola ki ebitambulira mu kino naye nga nze ndowooza nze nga nze omuntu ndaba teyavudde nnyo ku mulamwa
era nga asobola otambulira brand yete itekisobola kubera affected necho aba abagalo chipikinga mu lutalo bajja chipikinga mu nabagalo pikinga mu message eyo kwagala just bajja chipikinga mu okay ntambi tusigala tuchali kumulamwa ndozo mulamwa twe tuguliko bulungi nyo kisokira ddala fashion world over obajezenge egenda ebako ebintu byegena nge chuka nge advancing anti abantu abali bayambala nge mbugo mu biseera biri omuntu yasoko kulala doza ku lugoye runo lwa cotton yagamba tuvudde ku mulamwa obo kitegeera na ye bigenda bi evolving bigenda bi evolving chini nafwe mufa abantu nti otunulira ntambi byayambala myaka 5 ba myaka 10 emabega ne sawa zino bisolo okubeda nga because echi nga bichuse ndoza Rema nga yetu ino kumuwa credit nti aina amaanyi ago nti ni wabira ndozo ba kolode it can make some news or it can make news about nabira nga bakitwala nti Rema yatandika dio kubanga akolola so ndo that the power is in Rema nga yo muntu okusinga kiyabadde ayambadde oba ebifaananyi nga twabirabye then nekyo kubiri nti Rema abadde mu courage abadde medalabye ne myaka 5 ye muntu ali very expressional ku kintu kyabira nga ayagala era abade very consistent mukubera nga showering omukwano gwe kimemeteri omwami we Dr. Hamza era nga abantu abamwe era kikola ki kibayisa bulala nti iba nengo osuse tikimale tijja biki photo shooting ezi susse abantu bayina byakubuza tijja era jukira bagena ko ne Dubai awo ni na mulondo kitufu era nakuba abanya liku marina nakuba kafana ni era yajjo rubuto aha yajjo rubuto yajjo rubuto wamanyi wali bifana ngisuka era era bitugye nokugira nga abantu bagamba niba nangi kape nongesusse era kati biba mu yajjo rubuto y la